Tuzi mumenga awo na emu na yoroza polisi muganyizo bikola yo. Babade bakatula tiagasa nyose kamidi onavude ya kulima. Agosima zigaga Daniela. Munange. Ma bakazi bano munange mbegendereza nga nyumba. Yetondede Daniela. Ruli nga bibadde binna bijja. Katoka tulabembera we badega kamidi onatongoza. You know campaign office yete bibadde. Atendo ku bantu bano kubadde ko negwe bakubye rubber bullet. Ya bamkubye chingere ne chinumuka. So it was serious. Katwandika nene mbozi. Okay. There is nowhere you go in Africa and you don't know Dr. Jose Chameleon. For 20 years, Dr. Jose Chameleon has been raising Uganda's flag from Pretoria to Alexandria, from Mombasa to Kinshasa. What happened is we want to open up our office in preparation for the next 3 weeks we are having for local council. Okay, ndo was ate omkulu Jose Chameleon bamulabye bulungi tetu embera bebito naye politics tuli mukasera kazibu bisera bya politics akasera moteta agira kutamwa tamwa bogera byo tamanyi tusobola okulaba ngatukuma obutebenkevu olunako range abavubuka waliwo obuludu bwabavubuka obugenda okweyongera abavubuka bebalonda ku village level kati bagenda eri kweyongera ku division yeyo so byancha byonna era abantu bozeze baffe abena gulumba tumirako bambi tukuma obutebenkevu ya ate tulonda abakulembeze abo buvunanyizibwa medium. Omuntu alizo bachali wonga na wo mumanyi ono gundi ono tajja sobola so tukumwe nnyo tebenke banaye
At the end of the day, there is life after elections. Yes. That is what is important. Atenge ida munafe ya tugambo bulute bubawula. Tukutuawula. Okay. Okay. Now, in another story, Eddie Kenzo Msuza. Tata Amal. Tata Amal. Mnayo, wadu wawe tuwali wanunikaye. Kayo wabu mjuki.